Maria. Maria, what do you have? What do you have? Katinya wabado subira kubira ludda. Zino sawa mmeka mazima ddala z'okomeddewo. Sawa mme. Omuuza nga atalina sawa ku ssimu yo. Okimanyi bulijjo mba isawa bbiri zemba natuuse dda ewaka. Maria, mumba muwookomawo olumula ekyo musa ataano. Ate nange nafuna essimu yabwange nga simanyi nti nalwa. Nadde mmanyi wenaakomyawo ojja kubogoka. Kati gw'otegedde ebuno togenda kwangu akoma. Olright, onkubidde essimu tutooliiwo. Oba n'oleka ekisumuzo samu oba n'okirekera neighbor omukuba neighbor. Nesija naakimpa nazze dda obedde antudde wano empewo enfuuye nze naze neesiri zinnumye butuufu nze nazina ne skini yange kati nze naze nobedda buli ampitako wano alowooza ndi musiba oba ndi ki simanyi nakumanya bonna bonna ba neighbors baabo beebase mazima ddala. Nambuza yi neighbor baddechi nga ntuddawo nze naze nesiri zinnumye omubiri gwona gwona gunnuma empewo enfuuye ne wandi nkubidde ku ssimu nga mali shifula ndi waka oliwo naye kati mazima ddala bbawa nga abakubanga yansoose okudda nga neera atuula ku muggalo nga nze bwedda bwe ngutuddeko ensiri nga zimuluma empewo ng'emufuuwa nakyala ngugwa olw'okuba wagenze n'ekisumuluzo era obwedda oli eyo oli mu zivayibuzo. Zekeri mali ya mu era twandifunye ngeje tumukwata muna kaka ngesiri zite ya kulinga cha kunyumira ata cha nyumira naye ene bujo simenti bikunyiza no kunyiza kwanze iranze singa go waliye wange nga okole ebinyiza singa nagamba dda nego wosiri kanze bujo simenti bikunyiza ye maria kofuta ina bisumuzo bilala bajumpeke ebyange tolaba. Yee, ugenda kunyasi. Bane mali ya mkubwile shiba deli. Vaibu eva denga. Yo, bane ya. Ngee, singa sigamatika nyangu. Wesa ange mali ya mtabe ya kumgalo mkazi watu. Singa ashali. Tosa wana kumanji obude wagenze. Danzo damanisa wazili mubi. Ate ngele joko mausa wanga sasa. Na ye, ebe kunyumiza nina binchi. Bade nani renda galo kule chana inga mpapa. Mbile se obu. Buli ngwa wakatandika kunyumirwa vibe ku vibe ya ndai ende basi ndio jimaji mubango mubango wakacha bango butandika kwato kwato naye cheshi ndio yanga wakubidda kantu lero ngeje wakedde saka bina kala ya ndai mali ya mai mwe kunyumiza ni nabinji
Mbada nina nebe njaga nukuli yetu ya nae. Nenya kaso kenzi kensa angi mbali ya mba ambi ya limekuwe ila kumunga. Ngamanyi njasanga tunana kuda. Nae, teke kwa chai. Yo kumiza nina vini iso. Kwa kufuni lecho kulia. Ani ya li vibe wa vade wali. Mbali ya. Anyway, olimutu Fanisha. Olimutu omwala afana n'obulungi nga gwe. Tasana kubanga asula muka awantu awatali walungi. Naye sagala ate ekyo kifuule nti okooye omuziko nedda Nisha. Anyway, kituufu. Era oli mutuufu. Kuba ekisooka oli muwala afaanana bulungi. Era the body is good. Postagera. Everything is good. You look smart. Chitufu okubanga okuva mukazi go. Chitufu kyo kiswaza. Naye sibuli muzigo nti mubi. Nisha, sibuli muzigo nti mubi. Waliwo emizigo egimu nga mirungi. In fact, ng'abantu abamu abasula mu mizigo nga gisinga n'abantu abamu abasula mu nnyumba ezaabwe. Yes. Nze ne baba nga wabi naye nga wange njagala wange nze sifudde eyo as long as wange awo nja kwebaka Nisha omuntu abantu abamu asobola okugamba nti asula wuwe oba nga naye yogamba nti asula wuwe naye nga iwe wasula enkuba bw'etonnya abuuka myala akola biki na biki ati n'oyo ng'onoomuntu asula mu apartment nga respect. You get it. Nzenjakala wange kuyi bankoyi. Anyway. Kuyi kasi. Na ye n'ekintu ekirala Nisha. Nataka sana sasula sente za rent. Sizikuwa. Osi impera nsima. Sije soso ogera. Kituufu. Landlord ayina omwezi gwonna gwakubanja. Nita. Era nanga njagala. Angamba ni asasuira mubudde oyo mpangisa asasuira mubudde naye maama nkulira nkoyo kituufu naye nange ekinnuma nti nsasula sente za renti buli mwezi naye wagaana okuntwala obeera obopangisa wagaana Nisha tekyetaagisa muntu kumbuulira wali okubiddeko essimu mwoneetaaga n'otanfuna mbulira oliwo okubira essimu mbeerawo. Mbuulira lunaku kiro lwalinkubidde essimu oba ssaawa munana gwakiro oba ssaawa mmeka mbeerawo lunaku kiro lwalinkubiddeko essimu nesiibwato oba negamba siriiwo. Kituufu teruliiwo naye ekintu ekikulu watya nga nkusasulira ssente omanyi munnange nammwe abawala abamu temuli bangu watya nga nkusasulira ssente. Lindako oyagala kuntwalira mu kategori y'abawala. Nsobola okubanga nkusasulira ssente naye ng'osula wamu nga topangisa. Bebe toneesiga. Ebbanga lyemaze naawe toneesiga. Nonkwesiga. Naye mune watya nga nsasula ennyumba nga naye osula na wamu nga topangisa nakupangisa ng'osula wamu naye nga kuŋŋamba nti opangisa. Bebe nga bw'ondaba nzinze nga bw'ondaba nze nkyasule wamba myeze mbuulira nkyasule wamba. Kituufu. Naye era Nisha njagala nange ontegeere bulungi watya era nkusasula ssente buli mwezi nga bwe nzikuwa naye nga nsasulira musajja munnange. Mane toyogera bibi. Nga nsasula naye nga waliwo musajja munnange nga ye yanyumirwa yeebaka otulo n'agaziwa naye nga nze nsasula. Ensonga lwaki toyagala kuntwalayo ndabeko obeera. Ensonga tonagitegeera kirabika. Oli musajja wavunaanyizibwa okulaba ng'oyingira mu kale akaziko kiswaza ky'oba olaba sikutwalayo. Oba oyagala kugendayo it's okay kubanga Nisha nange njagala mmanye w'obeera waakiri ng'olunaku nsobola okugamba leero ngenda kugenda kusulako wa mukyala wano wa Nisha naye nzija nensula. Tojja kyagala nno. Oyigo ojja kwegoba nga sinakugoba. Sifudde eyo naye kye saagala kati kwongera kuwa ssente za renti nga simanyi w'osula. Obanga sisuzeeko mu nnyumba eyo gye mpangisiriza. Gwe wano kati gwe luumu yeye eriro dda. Gwe wano
But anyway, you're right. According to the area and the place, it's not good. Mm-hmm. Yes, the condition of the area actually is not good. Just give me like 2 weeks, actually, so that we can get a better place to this one. Yeah, I love you. Give me 2 weeks. Thank you. I'll get you a better place. Thank you. Yeah. Sans sokola basi. Amina.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ati wali muntu we wafeye na manyina wembere. Mufunye da. Mufunye da. Sure. Yeah. Wano. Wano. Nwapa nevi okuja. Ya kati mwa mufunye da. Kwayo anza ngambi. Akumanyi wafunji la kutegiri. Kati so, genda yo, umulave. Kusanga na wano mutegiri. Aisha, yes, please. Gendo, more than serious. I'm going to go to the house. I don't want to move on to the world. I'm going to go to the world.
ndi mtu mkuru ne wekitibwa kyange ngawe muyingiza ne mugamba nti woli ekyamazima sisobola kumugoba sisobola kumugoba gwe kanyini kwate kubonge n'omwegobere Nado mugobe. Neka tinsengere mugambe olo mugambe chiro mugobe. Munyuwe ba. Mugambe gwe kugambe wali kataliwo. Badde manyu wali. Bebe. Oyo sinze. Hello. Yo chali wo empule sawa. Ah, kake kagitu kala pembo yingira. Wo wo yingira. Enze ndi munda tudde. Yingira mukugeta ape nyumba jyotunula mu yinyini. Yeyo mwendi. Wewo wewo bagenze na muyita dja. Bagenze muyita, bagenze mumpite. Gwe yingira kageti ogenda kundaba. Sisobola kubanga nze namuyingiza mu nyumba ne muyingiza paka mu nju ne mugamba ate nekwata musaya ekimu ate ngeze nti ate mugoba sisobola ashatu tonkalubiriza gwe omwaniriza genda omugobe sisagala mulaba kyamba nkalubiriza awa genda omugobe nze sija sikyagala muzibuki amadebira bayo ona ino omugenyi mu nyumba omugenyi aze ne mugamba nti jali Ata ngambaze kwata kubomende mugoba. Yee chunawe tichisana. Gwe mwenyine gende omwigobere bobo uli atomwagala. Maria mwesaja mugende mu kigobe. Nze sagala kira bako. Kana gende mugoba. Ela gwa mwaniza gobo. Munyumba muli mwakubo. Mukwano munyumba temubera kubo. Ero ali wajide okuva eliyo nayo na mayumba mekaga aiseko okujja wano. Kitegeza nti wabadde ajja abadde akola ki? Amanyi. Ata ngambaze na mutugwa yagala amumanyi. Nga kumanyi. Kana sigenda mula basagala mula bamugende mugobere. Wacha mwagala mwe mumanyi. Sina jendaga. Okakasa wala watu kunya. Wiwani. Nango rwangamba nti wiwani. Ne necho kambege samu. Check it. Uramalo kitawo ninga santi wewe. Okuja. Shifra. Dala buzibuchi. Maria moza saja sagala chiraba. Munyambe muchigobe. Nti kakati gobo uli atoyagala chiraba ke kisajja cho. Genda gwe mwenyino okole chi oche gobele. Instead of tumu okulimbisa omuntu omukuru. Nti munange genda okole chi. Kinzo manzira yote ndalo kogamba. Yageze dana amugamba nti muli. Ata the same time yagenda amugambe nti munange oli taliyo. Olabanga chijja ono omuntu mukuru nawe. Nti kati siri wo mugende mu kigobe. Ali bugenda gwe kanyinyi omugambe toli. Sisina. Ono tacha asobola kudde yoge na mugambo no toli yo nga to ready ya mugambe to okola chi. Hati sina jinda. Kwesi tukakwana. Ogenda omwegobero musajjawo. Maria, Maria, sirina jindaga. Na hiyo inakusibu uchimutu. Na hiyo shifra, otandi sekati okunka rubiriza wane wangi. Okay. Zari. Wae, siru taru, gendo mwego hilo musajia ufete tuja subala mungu. Henga wanwe ya nubia. I'm going to go to the house.
Mwana wangu.
Chipo, jaga la mwana wangi. Jaga la mwana wangi. Seluko, nanyima wabu yambi seluko. Akasajia kabika kusoka luzalo. Chipo, tangula. Yo! Chipo, wale jino chukose. Wale jino chukose. Ya kasa mwana wangi. Ujabu mpo. Chipo, ya kyo mwana yamba. Ujabu mpo. Ujabu mpo. Ujabu mpo. Ujabu mpo. Ujabu You have to tell us everything. Aisha. Hey, what did you have in your shifra? Sibam sa jo. Kuk
Nzekankubulire. Politics is part of life. Echuchi eripa echuchi twale enti byobufuzi kati kitundu tundu kya bulamu ebye mugamba amsimaye tubanyiza politics echo bechiro kubira kati ka ayingirira wambulamu bwange kati ka kuwul singa bukera kumacha ngoine ekintu kyo kiwalingo manye enti kitu kigula bei bweti nokera kumacha nogendo okugula ekintu kyo kyo baddo yagala neno osanga nga bachongeza ku sente tosaba kusalira ko nsaba kati ya bufuzi awatabi jabitia kati we wano you are che kitongole chikola chi echikunganya omusoro kuwa government okusoro okutukiriza budget ya government kati kitegeeza you are esingeri nyise misoro jayo singeri nyise misoro jayo ebeeri nyise misoro okusobola okunganya sente okutuukiriza budget ya government jebete seteso omwako budget yeyo eisibwawo parliament ababaka abalimu abayisa budget yeyo bachi abalonda sifa abalonda akitegeeza betubanga fa abalonda ababagenda mu parliament ne batuteeseza budget yeyo nga bweneebeera budget nejjeera neyongeza emisoro ku bintu byaffe yuara energy okukunganya kitegeeza naffe ebyobufuzi kumpi tuba tubiyingiddemu direct kuno kwebuzaabuza naye ebyobufuzi tolina bwobyawula n'abantu ffe ba bulijjo tewali kakati n'ettaala gy'olaba eno eyaka na buli kintu kyonna byabufuzi ebyobufuzi olwaliro kumpi byebisalawo onoobaawo olwaleero oba enkya ogenda kungamba n'emmere gye nnimamu nnimiro naye eyimiridde ku byabufuzi ate kakati olwo byobufuzi singa biba bigolongotanye emmere osobola okugijja mu nnimiro osobola okugendayo aba ebyobufuzi be bayisa enguudo zikolebwe kakati onooyitawa kitegeezera kati mmwe mwennyininnyini ky'ova olaba mmwe ate abawoza tuwa ebyobufuzi mmwe mukotogera eggwanga lyaffe ebyobufuzi kitundu kya bulamu ffenna tulina kubibeeramu fuli tutuleeze eggwanga lyaffe ebyobufuzi bwe bifa n'eggwanga ligenze n'amaka gagenze olwobuli kimu kigolonkotanye ebyobufuzi kitundu kya bulamu gyekyolina okukkiriza ffenna tukyabizannya nnyo paka bwe tulituuka ku ekyo kye tulaba nti but nobody ready to walk out for it. All the ghetto youths, them dream of a job with them boot on suit and tie and sit in front of a computer. But watch this man and listen to the real secret. Mkwa, katika ngene ndabe omule nzolo, cheka kasanti, ajia kubayo, ajia kutufunayo ni kubali nzi, ngava vili, nozabana wabaku ya ambaku. Shifra! Kati yonga bw'omulaba bwafaana bw'atunula n'agamaaso g'amaggulaki ng'ayinza obutasomboola yenna ye masaga weemasaze n'amagula amaguzi maaso muzigenda okukola amasaanya nga mwebase muzukuka bbiri ayinza okuba abaleeta mu matumbi n'abakeza mu matulutulu muba munaamulaba ti era mulina kugamba nti muntu mulaba saana kubikkiriza nze ekyamazi ebbanga lyamaze wano simulabangako ng'asombya simulabangako bambi era mba muwaayiriza bwe ŋŋamba nti nali mulabe kyogala era asibuuza kugambye kukakasa sokoleg gayafanati gwe mala gaya ayimiridde okakasa kanaawe sokoleke gwe banange no gwe yangu awo olaga
nze within a very short time agenda kubajja. Maria. Maria. I am a little bit of a Okay, too fire, actually, I'm not going to be yesterday. Maybe just to remind him, but he's is just waiting for my call. Pana Mugambi, yet again, Nemuruka Sajina. You mean Nejo Badolago says, okay, come, let me go. Over way. Over way. Oh, that's the same guy. Chichu. Eh? Okola chua. Okola
Zendi wawano. Gwe okola chi wano. Ova weyo. Uli wawano? Yei. Okay, babe. Uwa uli wawano. So kati chini kwata kwa. Kayong. Kayong. Chichi. Kayong. Chichi. Ova weyo. Ha. Hati mbubi buza. Mbe buza gwe. Mbe buza gwe mami wae kayong. Ha. Mbapo. Mbashifu. Hani wame. Eh? Ani mwame. Kayongo. Sagala ton nekalize mumu kwano. Ho, ho, ho. Sagalo nekaliza. Choga mba sima yitu nofaweche chikasi malaya chao. So wano. Gwe. Na kweso nyuwa gwe. Na kweso nyuwa shifra sagalo nzize mwusungu kwe nina. Busungushi. Na kweso nyuwa gwe shifra. Busungushi. Biwa kwa tuwe mani. Abichi. Biwa kwa tuwe mani. Abichi. Minza kuku wori gwe. Tuwande tila. Luko neko. Luko neko kukonyo la waku macha kuno. Enjiza anezi kwa tuwa mulio. Bani nange baku wana. Luko neko. Kayongo luko neko. Chichi. Bionali wakulu wimani. Mbimani bulunji. Mbimani bulunji na chile gezaji. Na kweso nyua. Akakasonga. Na kufako nengwe. Tane nkwe nenya sagalo nze mbusungu. Kayongo. Sata mungu. Akakasonga akatono obutono wekati. Tinagala mkwanogo. Ate. Echa kule mokutage lanti yensobije nakola. Zo mkwanogo simuagala angako. Simuagala angako nsobi ya jaguzi. Abantu bagala basizala babu. Bagala banganda zabu. Na ya tolo mkwando po. Na jika tatanisi tulabdobo za afudu anu tutesisa. Tare kana. Kana kishifu wana ya baji. Ate. Kajongo. Wale mwakute gela. Wale mwakute gela. Sobi jenikola. Nzo ya mkwando kwa simu angala mako. Jani sobi ya jomuru. Yo. Ni wale mwakute gela. Bantua kule sobi. Wani ataso ni waa. Shifu randika. Naku nakunaba nakuta nakuvako nakumala ensobiji wakulu kwa chani gwe sirugochi shifra kuyagala ufuke no muzala momwa kayongo ngalugukira kuyana sirugochi kaya chisirugo musajja chikuyaga nzaba musajja kuenjagala gotata wo mwana wange nakuta mbako nza sikutanga sijja ku ndekanya ku sijja kuta wande kana ndekane I was a little bit of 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 a little Kanawa chosa zono jana uyendela wani. Kuzome chizo ngamba. Kujana uyendela wani yezeke wala. Nia kuchilo chimalaya cha wano. Kayongo, racho nono zengu wa dee. Mta. Sija. Tunde kisha vizibu kumacha. Vizibu chi, vizibu chi. Wano. Mbacha tukenda sasa mazo wana abadu kumizibu. Mbacha tukenda mnumba kibi marile. Obama sasa mabasamale. Zono dina mwagalu wa wangi. Dina mwami wangi. Ndeka. Sija kuta. Gamba munante. Sagala kufuwa mungata ina wana. Tukendeze nsonga tuzimarile banange. Eee, tujazima ilayo. Nesu. Mta. Sekuta. Sebo, tugele tu. Mta. Sekuta kayo. Ati tugele tu. Ulekana. Oma, ndekana, ndekane. Ulekana. Ndekane. Tugende. Ulekana. Ndekane. Bakungane wala wakula liyo vaka. Kiyo vaka chirunji nyo. Together, Shifra. Kwa swala wani kayongo. Kwa swala wani mazimata.
Tayinza kunkola kintu bwe kiti kayongo. Kintu ki kyenkoze? Kayongo toyinza kwenda awo. Tayinza kwenda kwekyo ekiwala nga ndi wano. Budde bwakumakya. Oba tusobola kukakkanako. Shifura, njagala okimanye nti twayawukana nebiggwa, nebiggwa. Buli kimu twayawula era ne nkumala. Ne twesonyiwegana, ne twemala, ne twereka. Nedda. Shifura, shifura, mpuliriza bulungi. Shifura, so waliwo kyomanja. Waliwo kyomanja nti nina kino bwe kiti, oba nina kintu kino bwe kiti, waliwo kyomanja kyogere kyomanja nkikusasula ekibanga bwe kiti. Kayongo nsonyiwa, nakola ensobi naye nsonyiwa mukwano. Ensobi yaliwo omulundi gumu, naye atatta muntu, nga nabatta abantu babasonyiwa. Kayongo kiki kye nakola ekyennyo mazima ddala ekyakunkisa mukwano? Kwe tata w'omwana wange nsonyiwa. Nze nandibadde nina n'omusajja we nafumbirwa naye nagaana ne ngamba nina musajja wange ansonyiwe kuba gwantegeera. Nvaako. Shifura nvaako. Nyabo. Simaila. Ndeka. Nsonyiwa. Shifura kendeza eddoboozi. Shifura ndeka. Budde bwakumakya. Okwa kusasamaza abantu ensonga lwaki mbajjeeri ebweru baleete wano? Nsonga tuzimalire wano. Nswaza, nswaza. Budde bwakumakya. Kati gye budde bayinza kulowooza biki? Kayongo sikuswazizza nedda wadde kinkoze. Wamanya, wulira bino, wulira bino. Kati njagala obeerewo gwe nga mutabaganya waffe. Njagala obeere mutabaganya waffe. Njagala osale mu bwerufu na mu bwesimbu nnyabo. Kuba kati oyinza okubeera mu omukyala ono omulaba, omukyala ono omulaba, Shifura, Shifura nali mwagala nnyo, nnyo era namwagala kuba yali mukyala wange. Ekyo sijja kyewakana, sijja kyewakana. Mukyala wange, namwagala. Namwagala kuge mazima namwagala kuba yali mukyala wange. Mukyala wange ekyo sijja kyewakana ali mukyala wange. Naye Shifura yankola ekintu ekizibu ekibi ennyo n'obwola. Ono. Shifura wakola ki? Tajja kubuulira. Shifura muwulire bw'oba mweru. Ne? Kayo. Kankubuulire nnyabo anti kati nsazeewo byonna katukole ki? Shifura ono omulaba. Yayagala mukwano gwange. Twabeera. Shifura oyo. Shifura gwe wabikola ebyo byonna? Kale yali ensobi Mariamu. Ensobi ndi ensobi ki naawe yakwagaza mukwano gwe? Simwagalangako. Simwagalangako. Takulimba ntamwagalangako. Mpa mu kugamba nti nno oba kwagala bwagazi nti abantu baagalanye oluusi owulira byambo. Naye yamwagala n'atuuka n'omuzaalamu omwana. Kati ekyo weewakalira wantu omwo tumwagadde era tumwagala. Ensobi yajja omulundi gumu. Atuuka n'ekusalya okuzaala omwana. Mariamu ensobi yajja omulundi gumu naye samwagala. Simwagala nga teri yali ensobi nakemebwa. Wakola ki? Kayongo eri yali ensobi mukwano. Teri kemebwa. Wakola ki? Takulimba ama nyabo. Wulira kye nagambye njagala obeere njagala olamula ensonga zino nabuki na mazima. Teyakemebwa. Omuntu okukuzaala muntu omwana si kintu kyakyo. Kati
tebako moko ndi banjoze oba akoze ekyo ayagadde mukwano gwange amuzadde n'omwana naye ne bagala n'okumpi n'okusaanyawo obulamu bwange ebbanga bano lwe baamala nga baagala n'abantu babiri bano ono yeegatta ne munne ne banjoonyesa nze gw'olaba ne banjoonyesa bagenze mu biki simanyi weno malokayongo saabiriimu bano babiri tusaabiriimu babiri ne batuuka ne kussa eryagala okusaanyaawo ki obulamu bwange bano boolaba ne bbaawe ne munne ne bannemesa omulimu bannemesa omulimu omulimu gwange ogwenali neyagaliramu omulimu gwange ogwali gumpa eddembe ogwali gumpa emirembe ne bagunemesa omulimu gwange ne gufa nagenda okulaba nga batuuse kussa nga ndi kussa erigenda okufiirwa obulamu bwange ne ŋŋamba nedda sikamukyala kambaleke bagende baagalane nemwesonyiwa nemwesonyiwa nenga sikamukyala sikamukazi kamuleke omukyala oyo nga bw'omulaba nga bw'omulaba saluga simwagalanga ko yali ensabye yajja omulungi ogumu sagwe omusajja gwenjagala ndeka kakule omukyala ono omulaba alina abaana aba bombi mbamanyi bombi obamanyi mbamanyi bulungi kirungi nze nga bwe mbadde nkugamba ninako omwana ogo wange kyokamba abaana bo bombi si gwe bazaala kyekiri kye mbadde nga bombi si bange nze omwana owange y'oyo omu yekka gwe namuzaalamu omulala y'oyo omukulu oba omuto owange ye mukulu ye mukulu naye wakati mu kunkola ebyo byonna nnyabo banaye nnyabo njagala ompulirize bulungi ate lamula lamula na bwenkanya wakati mu ebyo byonna bye bankola nebagala n'okusaanyaawo obulamu bwange n'omukazi ne mumuwa nti akole ki agende kamu ne mwesonyiwa naye saasirisaako yadde n'olunaku n'olumu buli kimu buli kimu omwana kyayagala nkimuwe omwana wange buli kintu kyabadde yeetaaga ono nga kikwata ku mwana mbadde nkimuwe tewali kyonna ne bwaŋŋaa nti omwana mulwadde ne banga mwana yeetaaga kakoye ne bwaŋŋamba nti oba nnimba oba tannimba byonna tewali kintu kyesimuwa ne waasula ennyumba gy'asulamu mbadde ngisasula nga ngisasula ku lwakyo olwokuba mmanyi waliwo omusaayi mwange ogenda okukola ki webakawo ontegeera ku lw'omwana wange asobole okubeerawo kale kakati mazima ddala kiki kyonjagaza shifura kiki kyonjagaza kyonjagala kiki kyanjagaza omwami wange mukwano okusaba nsonyiwa nsonyiwa nsobi yali ya mulungi gumu nsonyiwa kayongo okusinzira omusajja byayogedde tetulinasina wentandikira mwegeye okusinzira omusajja byayogedde byonna bw'abanga abikola musajja ddala kubanga abasajja ennaku zino bonna bonna badduka obuvunaanyizibwa naye ono olaba ye buli kimu kyonna kyonna agambye akufa asasula ennyumba n'akola buli kimu n'akola kino n'akola ki kati oyo ng'onoomusanga luddawo omulala omwami ono musajja ddala abasajja beesuulira egwa naggamba shifura shifura ensobi yiyo weebale nnyabo bwe mba nga nina obukyamu bwonna kye mbadde njagala ensobi yiyo kiki kyonjagaza bw'abanga byonna alina bw'abyogedde nga bwe bikolebwa shifula ensobi yiyo tukola ensobi ensobi ya mulundi gumu nekaliirako omusajja sisobola kumukyejiranga shifula kikyesaakula kikyesaakuwa zekinjagala ombobyo kiki nti kino oba kino
nalisi kuwa oba anviri nalisi zikukula anviri oba nalisi kula kuba nalisi kula bidanze chewombula chichi chesako la checho otoko kwagala manya mkwano kwanga chenja gara nakamebwa mkwano akamebwa waito eda chota mpane nakamebwa wakola chi ngani ya kukema ani ya kukema sitani ya kusanga machu waliza muwaliza sitani. Aba wala banji nyo bagudde mu nsobi. Lwa kwagala bya mangu mangu uyo. Kati awayiriza sitani nyine mbu yamukema yakusanga wa shifra. Ensobi iyo. Njagala aba wala bakitegeere. Ali mno sina shifra e kabula na aba wala abalala bonna. Aba wala abalala bonna. Njagala mu kitegeere. Okuwanka wanka. Okuwanka wanka. Kubaletedde ebizibu bingi nnyo ne mwonoona emyaka gyammwe gino nga gikyali baba yeebase waka wale nga muutufu omukazi oyo simmanyi nti mujja wange njagala ontegeere asenga yampadde obutwa njagala ontegeere nesha tunsuubira kuba muntu ate musiru muumba tuutu yenkana kwega olina essali onteeseemu liringa ly'abantu abatategeera nze kennyini ondaba nze mbadde nkubanja nze mbadde nkudimanding okuntwalako ewo kati singa nna mbadde nkimanyi nti ate simanyi oli omukazi wa in fact sina mukazi wange nti oba kale yali mukazi wange abeerawo obeera aye nze nandibadde nkusaba okuntwala ewo sina kyembadde mmanyi sina kyemmanyi nti nno oyo omukazi abadde abeera awo sinange I've just been surprised okusanga ngaalya kati amazima geegano amazima geegano amazima geegano nishantegeera bulungi nga bwondaba ku myaka egya nkisobola kubanga mbadde tekisoboka kubanga sizaalangawaningami ntolinayo omukazi kale mwayawukana n'enkimanya kyanjawula okubaayo n'omukazi n'ekyokuba nti nno siinaayo mwana tekiso ekyo kugamba abakyala nammwe oluusi mukisobola era ekyamazima bw'ondaba nga bwenfaanana bwe nti nemba nga siina mwana kiba kitegeeza ate ninako ekisobo ku nze kiba kitegeeza ninako ekisobo eky'omwana yekyo kijje naye kino kyeweesibako mbu osimanya omukazi lwaki ate bikibi nange sandisuze wo nga nkifaanye omukazi abadde awo naye njagala okkiriza omukazi twayawukana tetukyayina kyonna kyonna okujjaku okugamba nti mwana yayinza okutugatta kyekyokka naye nga si mukazi wange kati toswala nti mukazi wange naye nekyo tekisaagala nze okifuula ensonga omukazi tetukolagana twayawula byaggwa byaggwa bbanga ddene nisha bwe nkunyonyola omukazi oyo bye yankola n'okaaba okaabira bwe simulinaamu yadde akantu konna okusinziira ku byonna bye mpiseemu naye njekka n'obingambe sigale nga ndi mu mativu wakati mpulira siri mu mativu simanyi kyekigenda maaso sawanda muyinza okuddingana ate nze obulamu bwange future yange ogyonoonya nga mutufu nga simanyi Nisha, please. Tere, seto, Nisha. Kankubulire, gwe mukazi, gwe nina kati. But in fact, Nisha, mbadde, in fact, we have delayed, twalina kubanga kati saawa ne singa wagenze dda mu nyumba gye mpangisiriza. Naye, sifuddeyo, nabadde mpangisiza apartment. Ebyo mbikansole nze oba ssente zange zifiirayo zifiireyo mbikansole nze Nisha please listen oba ssente zange zifiirayo zifeenoonya obulamu bwange ate bulamu ki ebbanga lye tubaddewo Nisha kino njagala okitegeere mbadde nzija nkutunulla nga nkwetegereza amaka gano ogalaba okuva lwe nayawukana n'omukyala wange oyo nagano gassaamu omukazi omulala yenna nkusasulidde ebbanga lyonna mwezi ku mwezi nga nkusasulira ennyumba obadde osula naye nga nina amaka gange nange nga weegali nga sigakuleeta mulwaki had some respect over my house ate nga nina bye nnoonya ŋŋamba njagala nziremu okufuna omukyala gwe nkakasa nti ajja kuba mukyala ddala agenda otuula mu maka gange kakati ebya apartment mbisazizaamu in fact kati nkuleeta wano oba ssente zange zifiirayo zife
nekati nkwagala mmakamu. Ngenda kuteka. But on one condition. On one condition. On one condition, Misha. Nzo ndaba. Siribu nubusajja sajja, ndi musajja ddala. Ndi musajja ddala, ekigambo kye mbanjogedde, mbanjogedde ate nga kye nkakasa. Misha, omukyala ayina omwana wange. Ekyo, that's the truth. Ayina omwana wange. Naye nze, nakigambo omukazi gwe nnina leeta mu maka gange gano. Ateekwa okubanga mwetegefu okulabirira omwana wange. Kama ajja kumpa omusajja owange. Naye siriddamu kukola nsobi gye nnakola, siriddamu. Kino kigende n'abawala, kigende n'eri abawala. Bawala bannange mwenna. N'abali eyo abatannafumbirwa okuwankawanka kibi. Wankawanka si kirungi. Nze bino byenfunyeemu, nfiiriddwa omusajja wange yali andabirira mu buli kimu. Olw'ensobyemu gye nnakola bweti. Naye Mukama ajja kunnyamba nfune omusajja omulala. Naye siriddamu kukola nsobi ekyo. Siriddamu. Misha, bw'oba nga ngenda kukuteeka mu maka gano, omwana wange nga mujja ku mukazi oyo era nimba mu maka oyo ankosa, kitegeeza oba onnyindako. Naye omwana gwe nsanze mu maka muwe ekitiibwa kuba mba namusangayo. Ngenda mwagala nga bwe njagala bwange. Era abaana be tugenda ozzaala bwe basangawo ne bamulaba nga muganda we, era mbasaagala, siriteekawo mbeereraga nti mwana si nze muzaala. Misha, leeta omwana wange. Omwana wange togenda mu kyojja. Njagala okuleeta omwana oyo ng'ali nga mwana wo. Oyo mwana tagenda beera ng'ali wabula mwana wange. Kuba nawe wo kubamba nakwagala kyenda kyo tumbweyo nange aba wange. Bwe mba nkwagala kizamba njagadde buli kimu ekityo. Nkusuubiza oyo mwana ngenda mwagala wange. Misha, nze ndi musajja. So single wange. Ndi musajja. Nkikuddamu nkikkaatiriza, nze ndi musajja ddala. Byempisemu bingi, byendabi bingi, tokolanga nsobi n'obaako ekintu kyonna ky'okola ate kiyinza okututaba. Byempisemu bingi. Nze nkusuubiza beebe, nkusuubiza. Oyo mwana nange wange, kuba musanzeewo. Naye nange nsuubiza nti tolireeta mwana. Banga nange nina n'abaana genda okuzaalira abaana. Tewali. Nkugambye esente ezibadde eza apartment ze nateeseeyo leave ebibiveeko kati nkwagala maka. Ebintu bireetwa. Thank you very much. Wanda. Wow. Yes, kati this is your house. My God. Mukama w'amaanyi bannange. Wano wonna wange. Yes. Oh, my sweetheart, thank you. Thank you. Be the Eddie man, Jesus again.